Genda wa sirikale na yensese bada wane wachari wa ngensese nyunga daba majiga sazeko nentunuli laba nabo naba sazeko haba wademo uniformu za maje neza polisi kwa sana SFC madene wachari wa ngenseka nyo kwa tuinteoli ya nambu za tengo seka busesi yungu gambo mani okube nambu sive nenga adena kuwamje msive kati ate ne mugamba kibi nnyo okuba mu busibe nga tokimanyi nti oli mu busibe nti kale ffe twebaze tukimanyi nti tuli mbusibe era twerwana kuva mu busibe tulwana kuva mu busibe ne mugamba neetisaasira bano abasirikale abali mu busibe nga tebannamanya nakumanya nti basibe ne mugamba kirengera bwe mubeera mu kkomera gwokimanyi basibe banera be bakutamya obusibe Nyinga mwenda muri basibe muri mukadukuruke kamu. Niba kuchunya nnyo kati tunuli dawa serikale echo kunyiga nenseka nga mwana. Obaba na ukati ne bategera nti basibe. Mamba tunuli debo nanga tuli mulenji ye mwa basinga. Nenga baba komandi nga baba kumi dembu sibate bakadde. Boba lina munzi gabaita obabiba nenseka nga bambi. Chivi nyo, amazima kaka tondo kiranga umutu wa kumide mbisile nga mukade. Nse navela ke wakane jadja wangoyo kwenye navalaga. Nga atugana, okugenda mikolo, nga beba genda mikolo. Neku mulundi kuno nagenze, jadja akadie. Tacha agenda mikolo akuma, wakirana kendo tu kako mikolo. Nga mbabuza jadja, kwenye wangamba tuwa mwilesi, wakani mbabuza mwilesi ya nani. Neba zukuru wa tome haka kumwa, mata sole datambula. Nenga chaje yali omu kwao abantu gamba ngata mugenda mbikolo ya namwe ne kusazaleta taina chakolaji kati kizibi nnyo okukati kiringanze bendagera ngajaja wange yakoze senso byali mu myaka 10 nanga bakolenso bibwedyo nenga jikoze sanzo we myaka 2 kati ke basajja be basirikale bambi okimanyi musirikale gwali eyo museveni ya myaka 8 mwena ne okukuzi senso bi Bana yoba musiru. Okirizo tu omuntu we miaka 8 mwena. Nga afuze ne miaka 4. Nga neji yatandikira obuyinza tewaliyo. Nenga yali kugwa 10 dembu sibato 10 dembu basibe banabalala. Kale kansesezza nnyo. Mwana obutamanya kibi. Nsesese konenga mwana kambe na wano. Ne moving nga ndaba abasirikale bambi nga afayo nnyo okulaba nga akola ensobi kyokka nga ate ye musibe nnyo ng'okimanyi basirikale mmwe mu musinga obusibe ate temumanyi naddiri mugenda buvaamu kuba buli lunaku bongera bakuumiramu e Museveni ye yakwata bakomanda bammwe wabula babakuumira mu kutya ne babeerabiza n'obuvunaanyizibwa bwe muyina ku ggwanga lyammwe kati bwe muyina essuubi muli bwe Museveni ayinza okubaagala okusinga be yajja nabo bane muli basiru gulande be yajja nabo yali mu bba waamu mbu kati mbugolowo n'okola ekyoggwe gwagenda okwagala tolina magezi just wesiriwaza kati gwe okkiriza otya omuntu w'emyaka 8 mbu akukozesa ensobi gwe okyali gwenezi kyogambu gwe famire ye eri bwebu abaana bo ani abakuma mbola okuba ojja weesabisa embu baana bo tetumanyiiko n'omu beeramu amagezi temuddamu kwesiriwaza muyina abakazi temwabajja bweru oyagala kuŋŋamba babatise butisi muli bagwira mujje mukumire bannansi mu buwambe kyokka nga nammwe muli bawambe Museveni ne yeewaana ng'agenda kukozesa mmwe taleeta baana be boyi mubeereko lino ggwanga lyaffe tulina situula wamu tusalewo ekituufu nabagambye eno Uganda ogiraba ogiraba eno Uganda eringa mazzi oba eringa nnyanja wali olabeko omugganga gutema nze nali nakavaako mumazzi bwe nti ennyanja neetema naye amazzi ago wegayita ebitoogo bimaze okugayiikiriza kyokka ng'ebitoogo nabyo binywa ku mazzi ago emiti girya ku mazzi ago n'ebimanyi okugayiikiriza n'akakubo we galina okuyita gakkiriza oluusi ennyanja esobola okuba nga nnene ekoma eri ne mugiyiikiriza
bamuji igiriza netuka nezibikira ngataina gasigala gatambula muri na yulu nakulwe gamanti banaye ngenda kuyitao amazima gakatona uliye chini mnyanja wakati kwe ino kuyita chivamu misinde ebimu ebenya amenya bimenye emenye gokumanya etabuka nebyennyanja byennyini gokimanya omwo mu byennyanja muberamu emputa muberamu emmamba mubaliramu buli kimu nga kwebyo ebimu birya ku binne wabyo okusurvivinga naye ennyanja wemala ojjankalana n'ebibadde birya ku bino tewaliwo kisobola kunoonya kinne waakyo kikirya buli kimu kiba kirwana kutaasa bulamu era bwemala okugamba nti nno kati ntema njagala kuddamu kuyita we nnali mpita bino byange wadde mulyako naye bino byani byange mwe byennyanja mmwe muwangaalira muno ne temusobola nakufa ennyanja sizikanga mulaba togamba mwe bitogo mmwe temumanyi nti nno wano wempita muyiikiriza amazzi gange we galina oyita kati bwejja n'emiti egyamera awo egikwata n'egimenyaamenya n'egikasuka eri ebbali wabula mu kukola ebyo byonna esooka kuzimba neegaziwa neteeka amazzi yonna gye yali eyita era obwo obubaka bugenderi abasirikale ba poliisi ya Uganda olunaku olwaleero bakedde okweyiwa ku kitebe kya National Unity Platform ewatabadde wadde omusango ewatabadde wadde ekikyamu ekikoleddwa naye ne bajja ne bakola effujjo bakutte ababaka abakulembera mu kibiina kya National Unity Platform babakulako effujjo mbadde ne Honorable Zaake gwe basibye olunaku lwonna ng'asiibye ku Old Kampala Police Station ne Maama Lina Zedriga Deputy President wa Northern Uganda naye abadde asibiddwa nga weebuuza nti nsonga ki gye bakoze obusungu amagye gabuggyewo obutuuka ku ekyo batuuke n'okukwata abakulembeze mu kibiina babulemesa okukola emirimu gyabwe ku woofiisi awo naye nga kibadde kiva ku lunaku lwe baalangiridde nti olwaliwo bakuze emyaka ena National Unity Platform nebekengera nti osanga banakuba olukungaana awo luyinza okuleeta obuzibu kubanga bannayuganda bo baalangiridde nti nga 23 enkya balinayo okwekalakaasa kwabwe okw'emirembe okutaliimu kibiina kya byabufuzi kyonna kikuliidinze wabula bannayuganda abanyigirizibwa bano effujjo lye bakoze ku bannayuganda babawadde obubaka buno nti muli basibe mu kkomera kyokka ate mmwe mwennyini mwe bakozesa okutulugunya basibe bannammwe mwe mulowooza muli seefu omusibe oyo gw'otulugunya singa anaanyiiga nga naawe oli musibe munne gw'oloza emirembe ogenda gijjawa ogenda kuddamu okufunawo onywa ku tuzzi obubaka obwo kansuubire nti bubayingidde bulungi mu mitwe gyabwe bategere nti ebikolwa bakola ku bannayuganda bannayuganda si basanyufu n'abasirikale naye ng'ate aba bakozesa ebikolobero ebyo bambi era we bali ate enkya bavaawo bwe banaamala okuvaawo mugenda kusigala mutya ne bannayuganda be mbadde mukolako effujjo eryenkanidde awo kati bwejja n'emiti egyamera awo egikwata n'egimenyaamenya n'egikasuka eri ebbali wabula mu kukola ebyo byonna esooka kuzimba neegaziwa neteeka amazzi yonna gye yali eyita era ne gatuukayo yonna gy'olaba eri gye gaali gayita kati bwe gatandika wano sipiidi gye gaddukirako ebyennyanja bino wano wakati bivaawo kuba we wabeera firimu nebidde eri ebbali kati mukudde eri ebbali bwe mala okuttema bweti nekola ekkubo lyawe yali eyita amazzi gali eri gavaayo sipiidi eyabadde ebimbye ng'ekoma eri esigaza akantu kuvanga wano nawali koyokka negamba nze kano kenjagalako mukandekere eri yonna njagadde obbago bayo mbalage nti yonna waali wange temunjigiriza nnyo musobola obeera eri newe gaba gaddeyo ebyennyanja mukeera bukezi kumata kulonda bironde kuba ebirekayo erekayo buli kimu eri ebbali yo neesigaza kano akakubo kaayo naye ennyanja ezikamulaba oba mukategedde oba tokategedde buuza ku munno omugambe wali obeddeko kale ku mugga n'ogulaba nga gwerula ekkubo lyago goloza waliwo agenda n'alongosa ennyanja ha ennyanja ekera bukezi n'enyiiga negamba kati njagala kununula byange temuddamu kukaayana na bannayuganda temuddamu kutya Muzei Museveni mbwagenda kuleeta emmamba amuleka buli lunaku n'abaazireeta nawagenda nano n'amaje mu ggwanga eddala nabanagenda n'ajjayo n'abaanagenda n'abuusa nnyonyi kuba mmanyi mu kutiisatiisa mulungi
na yoro na kulugenda kera titugenda kugogola gwangalia fe ojakwe unya ogenda nakula bakobota labangako